kirungi nnyo okuyiiya. Buli lw'oba omuyiiya ofuna business ezo ze tubakabira nti muzikole muneziba ne ebizifuga. Ezimu ku nnyingo ezifuga agwa business oba tanse business. Ezi nnyingo nzibu nnyo okutegeera singo batofunye muzira kisa azikusaasaanyiza n'azitematema era nawe ozitegeerera at least n'okyukamu. Olwaleero tugenda kutulina ennyingo ettaano nga zino zeezifuga oba zeezimu ku mpagi za bizinesi singa oba ogitandise. Bingi nnyo ebirimu mu nnyingo ettaano ezo zo zeeziri wa nsonga nno semasonga zino. Era kafuluwaazo gwe tuleese olunaku olwaleero ye Newton Buteraba. Olwaleero gwe tulinaye era tugenda kutambulira awo tulabe. Gwe atandise bizinesi omanye ennono ensonga ettaano zino onaasobola otya ozissa wali mu kakebe oba ng'otunulako n'ojjako emu n'ogamba yesi nkyali ku mulamwa oba ku nnono. Erinnya nzaagi Kasujja Ibrahim Ali. Katutandikira awo ensonga mu nsonga musanvu zeziyise ku ssaawa ebbiri ez'amakya agaleero. Obudde bukyali butyo butyo. Nkwaniriza muganange. Nange nsanyuse nnyo okubeerako ku Salam TV. Amiina. Era njagala okwebaza abali mu kutulaba. Nga njaga okubaagaliza ekisiibo ekitandise olwaleero. Olwaleero tutandise okusiiba era nga bw'onoolaba nti obuyisiraamu okusiiba ndowooza kye kimu ku mpagi kubanga mpagi mwina ttaano shahada mwina saum mwina salat okusaala mwina haji hija gwene Makka ndoza mwina ne n'okuwaayo zaka. Oh my God, nkwagadde nnyo saza kati nkwagadde nnyo kati empaji ezettaano buli lw'obeera nga tozifuddeeko toyina obusiraamu oba oli kubiyo toyinza kugamba nti nze wabula nzikiriza nnyo mu Allah naye ate nze sifaayo kubaavu kubawa zaka. Tombulira mpagi zo naye ng'ate oli musiraamu. So okubunyweza obuyisiraamu kubeera kugamba nti Allah yeye ali omu n'oga ali shahada n'ojja n'oga nti ojja kuwa zaka n'oga ati ojja kusaala n'oga ati ojja kugendako n'emaka ofunye obusobozi awo n'oga nti ojja kusiiba kisiibo kikulu nnyo. Kati ojja kulaba nti mune bizinesi nayo yeeyisanga buyisiraamu bizinesi etambulira ku mpagi bizinesi nga iyo etambulira ku mpagi erina empagi ezigifuga. Ekigambo kino n'ekyempagi kitambulira nnyo okuviira ddala mu senga ogenda n'olaba abazimbi kya kalina yes. Naye bo abazimba bakimanyi nti senga tebaateekamu mpagi wawe bagenda basse empagi wakuba nti tetuziraba n'agisimba era muteroziraba ebaamu emitayimbwa mingi yes. Empagi kati empagi eyo yeviira ddala wa ekwegamba ekwata tugambe dino ly'ettaka wansi ku ntobo ekwata ku ntobo nejja n'ebeera n'obuzito buno obw'ekizimbe yekwata ky'ova olaba kalina bano abasajja ze bazimba nga bapapa nezigwa mukeera ku makyanga yayiise empagi teyali bwebajja tebanoonya ddirisa tebanoonya luggi tebagaa n'atasaako lubalaza kyeva yagudde era baga teyabadde na mpagi kyeyavudde egwamu. Kati bizinesi ezisinga obungi yes. Abantu tuzikoze weziri naye ogenda okukebera ti naye omwami oyo bwe yafa ne bizinesi ye neefa nituga nti omusajja kafumbe mukase yatandika takisi mu paaka nazireeta nga bibiri teziriiwo wadde n'omwana omu kati aba yali ali mu kukola bizinesi naye nga talina mpagi teyalina mpagi kalinaye neeyiika kati ebyo singa abantu babimanyi singa twanguirwa n'okwanguirwa nabadde nsoma ku mugenzi Mulwana James Mulwana akola amata ga Jesa yali munnamakolero yes. James Mulwana yatandika business nga wa myaka ndoza nga 2 naye actually business yagitandika nga wa myaka 2 naye yatandika yeekozesa akozesebwa
yatandika mukukozesebwa. James Mulwana Mulwana yatandika kozesebwa ngazuku kasawa mwenda ogwechiro ogwechiro olwalero waliwazuka nesawe waliwachi yachawo medeza tetuva kogera kakuba akakuba kakuba kana akakuba kogambi batiri womeso batiri omesezo tuluti sibyako kwado linegejeri itamazi nega kuwoto kigwe bubanga uri ya typewriter no gamba ezo tongoli neba kamale yutulo so yazukanga sawa mwenda ogwechiro navuge moto kanajja nakwata amawulire nga atu nga kitunzi wa advertisement mu mawulire James Mulwana yatandika kitunzi wo bulango mawulire era nga avuga paka nava wano mu kibuga ku Jinja Road ya wola ba opposite police ya Jinja Road nagenda paka Jinja zigenda owera sawa nyanga akomyewe Kampala avuze nagenda nanonyo bulango navuga nakomawo zigenda owera sawa nyanga azokomawo mu kibi mu Kampala zigenda owera 11 ngemirimu ajimazi atenga agenda kubwa bouncer mu club yali bouncer kati olaba anti yali mukozesa wabudde bulungi tuvola abantu kyamuyamba bwe yavaayo eno mu bwaki tunzi ne mu bwa bouncer ate kyamwanguira nnyo okutambuza business ze nti yali ye timinga ina kugamba ina timetable kwatambula kyenasinga okumwagalako nti tebereza yatandika business nga mu nkaaga tugambe nga mu musanvu yes kumulina nkaaga musanvu naye paka leero business tekiride entambudde butambuzi house of plastic echaliwo batteries weziri weziri bulungi jesa farm weri amatatu nywa okitegedde nebirala kati bw'omusomako osanganga enyumba kalina gye yazimba yagiteeka mu empaji we yali atandika empaji ze zatandikira mukumukozesa mukumukozesa je yatandikira empaji yatandikira empaji zo kuziga empaji zino zizi zitegeza chinzi zimbi etia agenda okujja okuzimba ekiki yatandikira kufulonga ya kusara na foundation ye yatambula kati abantu abasiga wane Uganda tukola business nenga ne business ye nyinte tujitegera chovola banja gaddelero nti okugera ku mpaji yes nenda soka abantu okubazayo okubategeza business chechi business chechi Newton butera business era tuzisomesa no mu house of wealth abantu tubagamba nti business ekwatagana na kutondawo nokuweereza ekyo kyotonze otondawo ekintu nga kirina omuwendo yes nokiweereza abantu okutonzeo ka restaurant ko okutuliisa ffe abatasobola kufumba sawe kati bw'oteekawo restaurant yes ekintu kyotonda mu restaurant yeah ekiina value ke katogo akokulya ku makya oba futali akawungeezi yes kyekyo kintu ekirina omuwendo ye value ekuyetinga value gwe muwendo gwe muwendo yes kugamba kubanga gaba matoke yeah nga gaba mu lusuku kabakaunga nga kali kuchuma eba nyama ngeri mu bucha ababutonga ali mukadomola gwe nobikwata oyongere mu value noka pirawo musike akatonga akawuma kitegeza o creating a value mwecho kyotandise so abantu balina okukimanya nti business ekisookera ddala tuyina kujanga tuzize kutonda value you create and deliver something of value bwenzija nentandike duka nga litunda pen era banzize kuleta value wakuba sinza aba yatonze pen sigwo tandisewo pen naye banzize okubi okulinya mulai nyeye kutusaako pen bwentandike duka litunda pen ntio inzo okuba pen weri obadde otambula we bigera asatu ngisembeza kugisembeza era mbanji gaseko value oboi nacho ogaseko kubanga peni eri wala bwenji sembe za mbanja ongeddeko value totunulide kya kubanti sigu wajikola aye ogisembereza jetabo jikola yes yes value fena tetusomola kubera anga fena fetuzala na yo musajja bulete nkwanso yo omuchala ewa ejiri omuchala value muvemu omwana tasobola kwewana nana waliwe yalete nkwanso katonda gwate na atakuwa kuzimbya lubuto na luzimbyo mulala
na ya te na ave nanga gweba nubuza date guwe ino bala vidida. Value. So, abantu balino kukimanya nti bwe tujja ekisookera ddala tujja okutonda we ekintu ekya value tukiwa abantu. Yeah. Naye ekintu ekyo kye tutonze tuyina okufuba okulaba abantu bakyetaaga oba bakyagala. Waliwo enjawulo okwetaaga n'okwagala. Eriwa. Kati nyinza okubanga neetaaga okutambula. Yes. Wetaaga. Oba etonya bagwa. Akankwe ekyokulabirako neetaaga. Neetaaga okulya. Mhm. Njala ekuluma. Neetaaga okulya. Oli mu need. Naye ate mu kulya njagalamu tugambe chapati. Mbadde mainti olya buli byonna. Okulya bwetaavu. Twala tu obwetaavu. Naye kati mu bwetaavu obwo muyinza okuvaamu obwagazi. Noganze njagala nkoko. Njagala chapati. Njagala lumonde. Naye nga ku okulya bwetaavu. Kana akalo wagala. Tirirungi oyeza yes. Akalo. Keza ganti neetaaga akalo. Okuja kongo msawu ya gambi nti ojja kufa. Buta kalye. Kalye liye dagala. Kati, uino kufuku okulaba nti kyoleese ekya value. Yeah. Abantu bakyagala oba bakyetaaga. Byoli n'okutunuulira ng'ogitandika. Kati kitegeeza nti business CEO. Yandu. Y'abantu. Nze atadde mwezange. Anti bali be baagina okwagala. Ky'ova olaba abantu bw'okola ekintu. Yes. Abantu batandise business mu Uganda. Netuuka ekiseera nga tesobola kusasula rent. Nga tesobola kusasula bakozi. Business yennyini. Yennyini. Tekyasobola kweyimirizaawo. N'agoba abakozi, n'ayomba ne landlord, n'aggalawo. Kiba kyava mu kubeera nti business yali emugamba naye nga tawulira. Kuba yeeyogera. Eyogera ddi? Ekuba nti gana amasaati ge waleese. Si ge baagala. Business eyogera. Eyogera naye lwakuba eyogera mu kasirise naye yeeba ekikulaze. Omugezigezi yakizuula. Sinti buli muntu aba asirise abatayogera. Omuntu asobola okuba ng'ayogera naye ng'asirise. Owaayo onojja tugende ku mbaga. Obudde butuuse obw'embaga onojja tugende mu mbaga. N'asirikawo. Aba agambye sijja kugenda mu mbaga naye ng'asirise. Ayinza okubakkiriza. Atakkiriza nga tatambula. Okitegedde waliwo ekikola ekiraga yes ono ogenda ku mbaga tayogedde naye n'atambula nga adda mu motoka akkiriza naye nga tayogedde okumanya eringa kalina bw'ogende Dubai bagiyita Burj Khalifa kizimbe kiwanvu nnyo kati bwe tuba tusomesa ebintu bino tuyina okuvaayo eno ku ground mu basement yatandika tugende paka eri ku Burj Khalifa mu ndowooza nti business y'eba eyogedde kasitoleeta ekintu nekimala mu masa ennaku aga tebakibuuza tebakola ki business y'eba egambye teriakinyegako newaakubadde bakyagala naye bakyagala mpola kijja kusooba kijja kusooba business eba eyogedde olina kuwuliriza otya olina okuba ng'olaba gwe tolaba nti nno ojja n'omugamba mukyala onojja tugende mu mbaga n'asirika mukyala onojja tugende mu mbaga essaawa nebulenda kika 15 obudde bugenda mukyala onojja tugende ku mbaga okwewa tateekako makeup tateekako kakaaya tateekako noga naye waliwo ekikyani n'omugaga kakano mukyala wanyize oyogera wanyize oli munyivu waliwo obuzibu olwo kitegeeza otandise okwetereza kati ne bizinensi ogitunulako n'ogaana yuwaayi bino nabisuubula mu gwakusatu naye nga tebitambula bizinensi yegambye tebabyagala oba tebabyetaagirawo olwo njiwaddi obudde njitegeera ntya anti waliwo kiri kye wagee nti omuntu atandika bizinensi nga tagitegeera kati olwo atagitegeera anaawulira olulimi lwayo kati ebiseera ebisinga obungi ensi bagikoze nga tetutuukiridde ffenna mu kumanya kati nze
nakuga anti nasoma statistics. Yes. Nemala statistics ne nyongera ko degree endala ya IT ya database. Ne njimala ne nyongera kendala masters in information security. Yes. Ne njimala ne nyongera kendala wealth and investment. Eh. Kati nazeye makerere nsoma mateeka. Tofira. Naye bwendwala sejjanjaba. Ani akujjanjaba. Musawu. Kubanga nze bwe ngamba anti naye degree ndi kuya kutaala. Yes. Bwe mba ndwa de mumperi empeke mumpe netta bwe. Soli mukugumu ekyo. Siri mukugumu kwejjanjaba. Bwe ndwala musawo. Kati abantu baloza nti bwa abeera ne sente ye yaina okutandika akole. Usoko kubera nga goyina sente naye nga ate sigwe mukugumu kumanya sente bwe zitambula. Sente zange kanfuke kafuluwazo. Kati uyina okunoonya abantu abakoze either ekyo ky'olimu ne bayita. Nova gambo waye nzibiraako ku bigezo. Nkopeko ku bigezo byo. Ukikoze odia. Obwoso bulugamba nti kakano nalabye omusajja oyo bamuleeta ku salaamu. Alayi ayakategeera business kamwebuzeeko. So bwetu tubwe tukola. Kati business eba ye kugambye nti bino byoleese babyagala oba tebabyagala. Kati ekiddaka weebuuza olina okufuba okulaba nti ebintu ebyo bwe babyagala oba bwe babyetaaga. Babi biri ku bei gye baagala okusasula era tukyali ku bantu omuntu ayagala ekintu era kimuli mbweta aha nayo ino okuteeka teeka omuwendo omutuufu gwalina okusasula ye gwali willing gwawulira nti gumugondera okusasula so sigwezo ayagala kufuna ko anti ulira business twagikoze nga y'abantu kati kitegeza abantu be basalawo emirundi emingi gye bebagenda okusalawo. Kyova olaba gwe oso kati gweyambadde suuti nange nyambadde suuti kitegeeza twagala amasuuti. Yes. Ne bwe tujja mu dduuka lyo ng'esuuti ya bukadde asatu. Tugamba nze nyinza okwagala eyakakadde obona ayina oyagala eyakakadde. Era aleese suuti ey'obukadde asatu fe abaatugobye. Kakati ntegeka business Newton nga njagala kufuna amagoba gonga tegeka di kubanga ndabo wano customer inzo kunyingiramu ne muguza ateze nasubude tsisalidwa anti amagoba ogategeka ogamba abantu bano bendimu bino bye baagala customer lo chidamu bakisasulira bayinza bisasulira sente meka obala webalirira yes tonaba nagenda China tonagenda business ogitandise ne tonaba genda China etandikise mu bwongo ne mu birowoozo nokwebuuza obudde tubujja wa kati ogamba nti yes baagala okulya akatogo yes naye banaalya kebiri banaakasobola banaasasula akatogo ak'ettaano omanyi otya nti bana akasobola omanyi otya ogendeko mu restaurant ezikwetoolodde n'olyamu wabaye abali akatogo era omanya nti olaba bano batunda akessatu akessatu ewange bajja kalya naawe kyokola naawe oyinza ogamba nti kantekewo akessatu oba ono akaketa tagabirako juice kanyongereko juice akange kabe kanya ebirungo omuwendo value naye ngaolwo egyo twatandikidde value tujirese abantu gye baagala naye tufuba okulaba ku bbeeyi yaabwe gye basobola nga tonyigiriza atena naawe tebakunyigiriza osigadde ofuna yes okay. Kati ate olina okubeera ng'ebyo byonna bw'obikola obikola mu ngeri esanyusa kasitoma n'eraga nti no byabadde asuubira by'omuwadde owulira nti tukyali ku kasitoma mpulira tukyali ku muntu tumwetololera kaawo kyovola tambula wano uganda ogende mu zaakedi ogende wa abantu bizinesi zonna kigwo ku kigwo zigwe nkya neggula maduuka omusanga w'emyezi esatu todda mulabawo kubanga bwe yakola bizinesi yagitunuuliza ye teyagita teyagitunuuliza bantu ye yatandika kubanga bw'oleeta kye baagala ku bbeeyi gye baagala okusasula yes. Then oddamu kutunuulira bwe bakifunye kyekyo kye babadde bakisuubiramu kubanga akatogo okaleeta ku ssowaani naye gw'osobola olaba akatogo akalimu omunnyo omungi ku ssowaani osooka kukola ki kalyako kitegeeza bw'amala okulya omubuuza akatogo kabadde katya
ogwo gwe mulimo gw'omuntu anakola busy kati tovola bagwe ogenda mu restaurant naye ngenda mu restaurant yes. Oyo nali mu restaurant ngatabuza katogo bwe kabadde sawa yonna nali sinali ako wantu oli nambuze mmere ebadde tovola ba osobola obutaddayo nengende walala nogende walala je babuza akatogo kabadde katya mukama waffe nogamba omunyogo wayisemu supona abaddemo oluzi na tubadde tusaba kisonyiwo katu encha tekijja kudamu ne bakomawo kabadde katya noga abula mwaterezeza so nina kutandika business nente ka omuntu akologo buli business etaina akole echo tesobola kuwangalira ne covid ajikubye mu Uganda ezirimu sizilaba tuvula bati wante tukola kati tuvula bwenzi jo kusomesa empaje tano nga yes. Sikutegezeza empaje tano ezachi ezachi cheza business toyinza kujja no somesa kubera mu Islamu nga tutoso kumbulira obusilamu chechi so chechino choba deko checho chimba deko empaje tano tonazikwatako sinabana yate ziva muno muno kino bobato chiuli kwa ojja uliranga buli empaji ye kusa keyo so, oyino kubi okubibawa mu ngeri gye babadde nti e satisfying nga ekusa ebisu bye babadde basuubira akatoga ako omutwalo oli agusasudde aina kyasuubira mu okwawukana katoga ake 13 so omubuuza kabadde katya ekyandeese ndi ako omutwalo nga badde nsobola okulya ake 13 waliwo 3 n'2 nina kyensuubira yes kati ekyo ky'omubuuza oba kyabadde asuubira bwe wenyini kakatunda gw'ombuuza yes. Owaye ofunyeemu yes. Kibadde kitya yes. Katokawoomye juice abadde yes. Tebabibuuza ne bwebeera saati owaye saati gye twaleeta esati gye twakuguza empale gye wagula nakugamba nti nali ku mukolo tusalamu dance esati nepasuka ono tusonyiwa tugenda kudize esati empya otusonyiwa kutuusa mwecho mulimo gwono nanyiri business nanyiri business era okasitoberanga obadde tokirina manya tosimbanga kona line ya business tonaba wadde kuyinga tonaba wabo oyagala genda mu nyendo naye ate wakuterwa emiti yana Ogena munyendo na ye wakuterwe miti yana atanna bakole ebyo kati ekisembera yodala oyi ebyo byonno ino bikola okuleta value nga abantu bajagala betegeso okusasula omuwendo gwe basobola yes. Nga gwe omuwendo ogwo ebintu ebyo bwe batuusaako bikusa ebisuubizo bibabaddemu mu mutwe gwabwe nasigalanga mukufu amatidde kyokka byonna obikola mu ngeri nga naawe bikuwaayo tugoba osigalemu ogwo omuzannyo olemu okuva mu geemu olwokuosanyusiza yes. Abalala okawulidde owulidde gye mmalidde nti ebyo byonna obikola okubasa kubanga twatandise nti emirundi eno obadde kuba customer yes. Wagenze n'obakolera value yeah. N'ofuba olaba ekyo ky'obakoledde kye baagala oba kye beetaaga yes. N'ofuba olaba basobola okukisasula abantu abantu n'ofuba olaba nti bwe bamala okukisasulira obabuuza owaye kyekyo kye mubadde musuubira kyekituufu kati ebina byabwe ekimu kikyo ofuba olaba kasita bagamba ye yes. Okikola mu ngeri nga kuliko akagoba ofunemu akagoba osigale mu muzannyo mu kisaawe programu mukeze nsonga mu nsonga ndine Newton Buteraba ali mu kusomesa mpaji tano eza business ezesigamwako banaffe abakola business bwe tukoma we tugenda okutandikira wenyini ozitegeere ze ziriwa asose n'akuzimbira entematema eno yo bonagikwata muna Uganda ogenda ani yali atunza akatogo n'abuuza omuntu nti kasitoma kabadde katya olwaleero bw'oli ekyenda ejjinja ne lubira mukyerero leero bw'oli awo munnyo ne guba omungi enkya bw'olya ekijanjaalo ogoba kigoba olinnya booda okusanga ekirala y'embeera ne wali obuuzaako omuntu nti owaye bibadde bitya abange weetereeze kirabika weesulise mu bizinesi erinnya nzaje Kasujja Ibrahim Ali katukomawo katono Salamu TV otimba olw'emirembe tovaawo
Airtel Money tulina we akadde konna nyika star emumunana tano star mukaga hash ogoberera ndagirira usasule school fees mbagirawo Airtel Money nyangu yesigika atateli konsalo Airtel erungamizibwa Uganda Communications Commission. Ramadan Kareem. Ramadan Kareem. Ramadan Kareem. Security Link Limited, ekitongole cha kakasibwa government ya Uganda, okutwala abantu okukolera ebweru w'eggwanga, bagala ba housemaids, okukolera e Saudi Arabia, neba aircraft loaders, okukolera e Dubai, passport, visa, okukeberebwa n'okugemebwa endwadde, byonna bya bwereere. Nawe ayagala okukola nga waiter, security guard, driver oba cleaner e Dubai, kata nawe tukwetaaga okwewandiisa ne interview bigenda mu maaso buli Monday n'Olwokuna ku ofisi zaffe e Mengo ku plot 126 Sentema Road. Ensangi zino mubuli makamu lino kubamu emmere Diners Rice mchere gwafe gwa wanu gulimidwa negusunsulibwa era UNBS nekakasa nti gwa mutindo guoma guzimba muyonjo temuli mayinja ya dorufufuge ofumbirawo tegwetaga kulonda gulina kawobo original Diners Rice ajira mbipimo vya kilo 10 abiri mutano ni kila 5 omusubuzi tusange ku Bishop Wasike Road ku CRO building obajangu ku factory yafe ku plot number 9 Pamba Road Mbale Industrial Area Atabe Kampala, mutusange ku Zakaria House kukarewe, mumasuga UDS Primary School. Osomeno kugula Diners Rice, ngotumia kujumia online. Diners Rice, hasangiwa maduka ne mu supermarkets wonna mu Uganda. Diners Rice, gunoguo mababa. Omumanji wa Salamu TV wa bili abili mogomo, asanda bulo omutwe. Badiru, kakunguru, chitawe, womze ya mzala, bamuita omulangira kasimu na kibinge kibadde chika emitwe gibeseze batuyanye kajuwoli na fe abalala tebabimanyi bambi abamu bafudde ensonyi abalala besesa banji bana na akide kijatu abamu babiwulirako abamu basabye okubasonyiwa banji bakankanye ne ba ambassador kuluno baze nze Isa Waiswa ambassador wabasoga mu Buganda oyo ye mumanyi wa Salamu TV wa 22 mugumo lindirira operation kujja kugwa kino kikwe kwetu kyennyini nga tuli mu kaweefu be w'okumaliriza omuzikiti gwa Mbogo kye tutumye operation kujja kugwa Mbogo mu 1835 yazaalibwa Mungu n'amujjulula mu 1921 mugumo bino bye bimu ku byekola mu biseera by'obulamu bwe obusiraamu okubukala mu ggwanga yali Mbogo ekitiibwa ky'enkofiira y'obusiraamu yali Mbogo okusala ebisolo yali Mbogo awo nno n'atugonnomalako okuzimba omuzikiti gw'ebyafa yo mu 1903 yensonga lwaki Salamu TV n'akakiika akazimbi bajjiyo n'ag'omu buto okugumaliriza tumalirize masigiri Mbogo ku lw'ebyafaayo by'obusiraamu ng'owaayo kyonna ky'osobodde operation kujja kugwa maliriza masigiri Mbogo ng'oyita ku ssimu 0776 n'emirundi 3220 tumalirize masigiri Mbogo omuzikiti gw'ebyafaayo operation kujja kugwa kino kikwe kwetu kyennyini chali kusalamu TV otimberwe minembe program omukeze nsonga mu nsonga abiri mutano zezibula yonkute obenga ate okwatagana nebirala gwe mukwano gwaffe atudera atulaba yakusaba nno munaffe woli wonnawo
Chanja ulo nyo singa wanabawe chintu echimeruse. Nengo inako siringize kumi. Chirunji nyo kuba mugwanga nga tulie nyumirizamu ntidala Uganda yange. Munange ngoli namu echintu. Okuba n'ekintu nga kichote chitegeza nchina kuba munsawo yo. Oba wotude, obe uweka. Chirunji nyo okubanga tuga manti omuzikiti ogwo guliko sentezo. Essomerero liliko sentezo. Olwaleero singa abantu abedde abo bambogo betwogerako baatunuulira Uganda ng'etali yaabwe osanga tebandizimbye. Nti mu 1903 yali omuntu omu n'azimba omuzikiti. Abange mwete mufuna mu nsonyi mu 2021 okumaliriza omuzikiti ng'ate muli bangi ng'oli yakikolomu ku mulembe ogugwe. Abaffe tujje nago mu buto tumalirize masigidi mbogo. Ate tukwate ku kirala. Chikole mutimo mulungi, tochikola kukabandabe, tochikola kanumie, tochikola tochikola kamalega, chikole mumutimo mulungi, tumalize omuzikiti ogwo. Salamu Chaita Foundation, Salamu TV, Next Media yuna, tuwaga jiyogo na, neba nafabali yu mtu yambeko, dalabali mu diaspora. Tuli mumberabi ya mfuna. Okukola tukola, na yetu tunulira chinga tutandika business. Empaji za fe etano. Empaji esokera dala. Yes. Kwatagana ne chiri chetwa gambi nti ogenda creating a value. Empaji yetu jiita strategy. Strategy. Otandika olwo. Strategy chigambo cha luzungu naye nga kitegeeza okubaganya ebirowoozo. Paganya ebirowoozo. Tema mpenda. Tema mpenda. Sala ntoto. Byonna bigwawo. Bulikadde omuntu alina okwebuuza abantu bano abaawano baagala ki era bwe baba balina manya ntya kye baagala nja genda mbabuuze oba nja genda ndabe bye bali mu kukola mbuuze abo bennyini mbuuze abo bennyini osobola okujja mu kifo ng'oyagala kuleeta ssomero nosooka ogenda mu buli family ng'obuuza abazadde. Nti munampa abaana? Munampa abaana. Wano mulaba nti nno bwe twongerawo essomero kinaakola. Nga bakugamba nti kijja kukola kuba eririwo liri eri. Ofuna ebirowoozo ebiva mu bantu abo. Yes. Abange muzadde nti naye munampa abaana. Singa nteekawo essomero. Oba nina kukola ki mumpa abaana? Bajja kugamba ffe bw'osalako fees. Feboleta computer, feboleta basi, feboteka omusawo ku ssomero, boleta security, bobeera ng'otukwata bulungi. Bajja byogera. Obijja mu bantu otandike. Okitegeera. Yes. So osobola okujja n'ojja mu bantu ebibuuzo ebyo, oba osobola okujja n'otunuulira abantu kye bali mu kwagala mu ekyo ekitundu. Nebo bato babuziza naye n'omanya obwetaavu bwabwe. Kyovola ba oli ankubira essimu n'angamba why? Bizinensi kijja enyinza okusaamu akakadde kamu nekampa akakadde akalala. Nze nseka busisi. Lwaki osekerera omuntu? Kuba nina okuseka kubanga tuwa amagezi. Era nsooka n'enseka ne muwa amagezi. Kuba ndi mu musomi w'amateeka. Yes. Tekinnafuuka irigo okuseka. Tekinnamenya mateeka. Simumenyi mateeka okuseka. Naye mba nina okuseka mu nze, then ne ndyoka mugamba nti oyina kwebuuza ogenda kikolera wa. Kuba bwe ngende ekkalamojja tebatundaayo masuuti. Ekkalamojja? Sajja betambulira balina buntu bwebebise, balina obuntu bwabwe bwebika nga bw'olaba abamasayi. Ebyo bye bikola. Kati gwe bw'ogamba nti nzigana amasuuti ge njagala otundirayo otya? Tojiteria jaji kwa mbani. Chitegeza oina kusoka kwebuza wano wendi. Oi. Ntade uo chinoba buza no manya. Eyo ye mpaji esoka eba ya abirozo. Nchilaba. Ewa kastogeza no manya chebagala. Ngodamu era webuza. Ngenda kati chino chebagala. Ngenda kuleta sente kuvawa. Yeah. Nchitandike. So ye mpaji esoka. Eba ekwatagana na birowoozo. Era oyo yenna atatuukla kutandika na birowoozo kutandika business. Yeah. Sawa yonna atuubeera otandika oyina okwongeramu okulowooza. Kati abantu bangi
COVID yaze na kuba businesses zaabwe. Na ye je batudde kukoze sampaje ya strategy okugamba na yirinda ko katono. Abantu ngate bachajja. Renting gali nye. Nina kusigala wano. Obanvao. Ne yompaji ya kulowoza. Paji ya kulowoza. Ya kulowoza. So empaji gala wo. Mvao. Empaji yokulowoza buli kadde eje kola. Okuva lw'otandika paka business regwa. Empaji yokulowoza sigala yetambula. Tekoa. Tekoa ino kwebuza. Ndi mu aliaze miezi ena. Bwe nonya sente n'ensasula landlord muwobo kadaga abiri. Wano nkyasobola otundirawo njawo sente ze nasasulanga luli abantu bali mukuwoza nti nze sivawo tujalemera mu kibuga ebera ne bwene koleta siva Kampala oga yo business kuga nakuge business eyogere embozi yo nangirekana nenge sirisi tojiwuliriza tojiwadde matu Ikugamye nti wano si kyasobola negwe oganyo goberera empaji y'okulowooza. Ojikaka. Empaji y'okulowooza eyo bagikola ng'ate weebuuziza ne kubalala. Kuba buba bwongo kwate kugatta magezi. Njagala kutandika taxi naye ngitandise ntya n'olyoka onoonye yali agikozeeko. N'akugamba wa taxi bw'omuwa bw'oti, bw'omukola bw'oti, bw'akunyiza bw'ati, okola bw'oti, oli mu birowoozo. Bw'otunuulira nnyo ensi ezikyasinze okuwangula entalo. Amagye gabeera n'omuntu gwe bayita genero. Genero w'amagye. Genero w'amagye. Sibitiibwa. Naye. Genero w'amagye ajja olutalo luwedde. Wali okigenderedde tayinza kuba sasi. Genero. Ng'olutalo lugenda maaso. Talwana. America eri mu kulwana ne Iraq anti genero yazze ne mmundu. Tafi, asigala ku kacayi n'akola kye bayita okulowooleza olutalo. Jena atula jatu. Jena atula Washington mu America. Nagantawa. Mweba koporo, private first class, simanyi, paka kukano. Kano. Baka puteni. Mwe motokeza. Nezaka. Era asobola okusigala e Washington mu US n'abagamba mulekerao temuka suka bomu. So techitegeza nti o jeno. Alina kubera kufuonzo wali. Buli jono ndoza checho. Aba yatandika n'amala kati olutalo alutegeera ky'ovola batuula eri. N'abala naga wano bakubye omubibomu. Wano bakubiddemu aba Red Cross. Naga nti temuddamu kutambulira mu mamotoka katuyiseewo ennyonyi. Ali eri gya pulaninga. Strategy kwe ku pulaninga engeri gy'ova ku A ogende ku B ogende ku C. Ensi esobola y'okukyusa n'ekujja ku D n'ekuzaayo ku B. Ekuba. Naye ebirowoozo okupulaninga kwe kukujja ku B ate n'ogenda mu maaso. N'agudde asobola okwefuula nadda. Ensi bwe batu bwe bagikoze tuyina okugwa naye abo bokka abanaabeera n'ebirowoozo bwe bagamba nvaawo ntya. Ogudde tekiganye naye ovaawo otya. Kati ekyo kibeera mu strategy mu birowoozo. Mpaji. Mpaji namba. Eyo nno yeesookera ddala. Kuba bwe muba temugirina mutambula butambuzi ne babakuba bwe muba magye babakuba bomu babakwata babasiba. Omusajja eyandibadde abalowoolezo bagamba amasasi bwe gaba gaweddemu tukomewo ewaka. Retreat to duke. Roberto withdrawing. Ato ku withdrawing atakitegeeza nti baba wangudde. Mu withdrawing mukomewo. Mujanike bubyate. Basobola bakuba mweyo battle. Yes. Naye ate ne muwangula wo. Eddako. Mulwanye muwane babakuba. Ne muga mkatudetu. Katudetu komewo. Chokaba mukomawo. Ne mumukubira ddala. Ne muyitawo na wisi. Yes. Okay. So eyo ye strategy o planning zotya oku kugamba kati olaba businesses zino ze tuyina business nebeera mu kikubo ekikubo ne kikufuukira ekikubo nga rent mungi obirowoozo byo bye bituula ne ugamba nvudde ntya mu kikubo ngenda oba ku mukwana akid naye ate nsigale nga abantu mbaweereza nkyusiza ntya ekifo Yugatu bala miyako, yakolerawo miyaka. Awabulu ya abo bawangaliddewo. Era yera ndi road bwajja batesa butesa. Yavane mu mbwala road kati wa Luganda. Ukitegedde kati icho kitubiramu. Che tuli mu mbombo. So empaji eyo olujivaako oyina okugenderawo ku mpaji ya akatale. Akatale. Nsikiriza ntya. Oh, empaji eyo kubiri. Nsikiriza ntya. Obadde okimanyi nti ensi Katonda yali gitonda nga buli omwali mu business ya kusikiriza. Tunuulira.
laba abasajja bwe bazi designing amasimu amasimu kusikiriza nti kamera emu kamera biri kamera satu laba abasajja bwe bakola galubindi ajikola mu ngeri kusikiriza yandi badde kuna ateka ke kintu kyo nache na yajikola kusikiriza kutunulira buli kye bakola ne bwe bakoze TV tunulira no muti nago kusikiriza gubado manyi lwaki ebibala ebimera bileta ebiko ebigundi ebimuli ebimuli okumulisa kusikiriza njuki kubanga Katonda yakola ebimera nga okwegatta kwabyo kuveemu abaana byote bitambula bifuna bitiyao enjuki baino okujisikiriza eve jeva ngeze kulaba akawoo akali muki muyembe guno omuyembe guno ekimuli yes ekimuli kino bane kale sikiriza nakawoo neriwomerera bye bayita nectar enjuki byekima bwe bikima mu kimuli kino neva one enkwanso ngatemanyi enkwanso zigendera na kumaguru ga njuki yo lugwako bwevi ngenonya obuwomerera buli bwegendo kola mu mubisinge ebufuna ngevao ngevao kati bwegenda kukirala ebe mazozi ogatta ebimera olu omuyembe kugenda okuleta omuyembe omusajja enjuki eguvaako netwale enkwanso zaayo ku mukazi bimuli ebimera bwe bito bwe byegatta watu wali tugamba omuyembe guno tebyekwana nti jesanga kiro tebisobola kwekwana tebyekwana enjuki yekikola naye ate nayo bwe ebekikola eba temanyi naye ekiba ekimera ekitakusikiriza tekisobola kuzaala era tekizaala enjuki tejja ye papa ino ulanti yeryo gumba nola bomuyembe tikumaze emyaka abiri ntegubala yes tegusikiriza kati business ye ina bagiteeka mu oyino oyino okunoonya engeri gy'osikiriza ekimuli ekiwunya akawunga tuwomerera kyova olaba engeri gy'okusikiriza kampani zikola ki billboard ne bakugamba gula airtime kubali mu kusikiriza omanye nti wali yatunda airtime kuba mwaka fanani bugenda ebintu bino tosobola bimisinga tosobola kumisinga mu kifo awali ATM kiba kizibu ogamba ha njagale ebere kumpi ATM kuga ne bwo otuse butuse mu kifo kyebayita tugambe ngo olaba wala bobuuza abantu eno banka jeri baga teriyo oba jeri kuba banka kasitetu kwa mu kifo ne bwe kiba kya mu kyalowa efubula besikirize etekawo ogupande ogunene Nula baka abalia, obaba tudewa babala sente. Kankula gei chidala. Chindage. Wotu kwa mchifo. Fama sete sobola kubula. Duwachi. Basikiriza burunji. Nti akolo ogupande gunene. Na ateka kechi gambechi. Chimu. Fama se. Nungu tunuli roti. Abama zo kusikiriza. Katifobuzi mbotu inaba na Uganda. Abatamanyi business. Febo tukole ekipande. Nga tuiwake ebintu bingi okukakana nga tetusikiriza kibiru bondi kiberako ebintu bingi naasoberwa kuba teri ayinza bisoma olwedde mu ggwanga tetuyina basomye bangi tetusikiriza gwe n'oli okwoteeka akatabo kalamba ku positayo bino biri kuba mwakafaananyi senga famasi yali etadde buli kika kyampeke kyetunda ku biru ku kipande ekyo wali olabyeko famasi n'ekola ekipande n'eteekako panado Francida, lifeguard, aspirin, chloroquine. Naye babirina. Bibayo munda. Naye basikiriza na kiri ekigambo kimu. Kimu. Olemo okutawaana mu bwongo. Kusikiriza. Olabe kugambe wano we bali. Tunulira petrol station. Yes. Olumala okugamba mbu Shell. Eyinza kuteerako butesi nti oba kerosini, petrol, diesel n'esirika. Nebwebe etunda emipiira nebwebe etunda oil nebwebe ina services nebwebe tebyogerako ekipande kyeteekawo kiba kinene nga kyaka kusikiriza zibulijjo manyi nti bonona space ya bwerere kusikiriza kigendererwa so nawe business yo esikiriza etya gyetukoma okwekweka empaji ey'okusikiriza egaana empaji ey'okusikiriza yetuyamba kati TV weri nga salamu yes. Abantu bagirabye abakubye wano obulango ku salamu TV yes. Bali mu kusikiriza nina restaurant emulungi nkola sukali omulungi kusikiriza kubanga bwe bakulaga esowaani ya katogo ku TV oba ogenda jiriro osobola okumanya nti ewooma na yasikiriza
akulaze nti akatogo tukatunda wano era bwono jojja kalya furaha akugaye jango sibuluku kire wana akatogo kako asikiriza jojja kalira mu TV genda yo wana amazo kusikiriza okay kati okusikiriza osobola okukula mu ngeri nyingi osobola okwesa TV osobola okwesa radio osobola okuzesa simu ku WhatsApp na yu ino fubo laba abantu bakutegeera kuchokola oyino sikiriza Tote tulina koze sabi intubi inji nyo kusikiriza. Asikiriza akolatia. Asikiriza anu nyechi intuwe chuchama nyinti. Cho mkuchikula chikula bulungi. Oh, chalo ndako. Echo chalo ndako. Nagandi chino. Newenzu ukuka mshuro. Kwa gamba, bubu tunda masati. Bandi badeba kusevingamu. Mubiru shats. Oh. Arantu mikwano jo. Teba sokola. Teba ina gamba bugambi inti gwe mubiru joni. Techeta agisa. Tetaina gamba Haji Ali. Aino gamba Haji Ali bumonde. Oh. Uberengo muyingi demu mutuwe. Okuyingi na mubongo mwabantu. Wachiba sivinga ama nyagabi ligakolachi. Tegaina makuru. Katibuteka musimu. Musimu yobu oteka mu Newton ni buteraba. Kuwaga amanya. Uina kuwa akona limu. Uino gamba Newton ni buteraba. Financial advisor. Awe mberandira. Mbansikiriza no nyingira mu bwongo kuba abantu basigala bebuza owai oh, oyina jo gumanya yizo okumpa amagezi ku bya business ngankwa yesim so bwe nakwa te simu nga mulimo Newton buteraba ugambo ba oba mulimi obayi obayi oba musaveya oba mupunta oba temamva oba temamva so kiri na kireka yo te wasikiriza kato yino fula ba abantu bonna abakwetolode mu simu zaabwe bakulina ko erinnya limu Necho utunda osikirize. Oh. Madina bukaya. Madina bu, hijabu. Katongole makanzu. Katongole makanzu. Oh, so, techiba tukumo. Sembu usipirao. Aoboli mkusikiriza kati business eyo. Eba obo mazo kute. Eye mpaji oboji mazi. Sema kula properties. Nchoyo sema alimutaka. Chechukuru ejo. Chechukuru. Onsikiriza. Nsikiriza. Kati uliruo nsikiriza. Mm. Aba ntubajia. Oino kufubo kula baba abaze. Eh. Ato ubajia mwaka sente. Jeba ita sales. Uwe otundolo. Otunda. Enayo mpaji. Mpaji. Kati ako. Mm. Kwe gamba. Eya gala kubange mpaji kubwa. Yes. Si mpaji kubwa ayo kubange vude mkusikiriza. Mm-hmm. So mpaji yoyo kusikiriza. Eri mwaka waji kebaita ako kutunda. Olie tabi. Ita. Tabi ligenda weji. Kubanga bweba malo kula babajia kuba amasimu. Yes. Why? Baga inti guo tunda makanzu. Mm. Ndini naya makanzu wane janguoga kebele ku. Ochitegede. So webajia, nebakebera echo ngomazo kusikiriza. Oino kutunda. Na yechi singo, echimu kubisingo obu kuru. Nchaba ntubanji. Gweba maloba kubile simu. Gweba sikiriza. Abantu nebajia bagule. Banu teba sobola kuderivalinga. Obwele za bukoma. Bukoma wali mukulanga. No kwejubisa. Alanze bulungi yejubisiza buli kimu bamutegete na ye ta deliveringa kubange mpaji sema waji je baita operations teyajizimba operations enkola jetunatusaka abantu ebintu byetu bagambye nti tubikola birungi obikoze webiri to deliveringa no tuka kuduka nga sibe teyakedde yatugambye Akapande kala ganti azu agulawo sawemu. Eyo kumachia. Ne tutuseo sawemu. Wasibe. Sawa bili wasibe. Empaji ya operations EF. Anti yeko ze sazagala zajia. Ate necho ulio senuwecho ugera kanisome sabantu. Teri yomu tuwa sobola kueko zesa. Wanji. To sobola kueko zesa. Oja kugoba bantu ku TV, buteraba. Ate katize. Abantu bama nyinti okola akaduka kawali neko zesa nebwenzu uku Kenya. To sobola kueko zesa kubanga. Abantu basigala bakukozesa bwe bajja bakugamba nti na yeye ngano leta mbi fetuletere ngane endala kati awo bawe kozesa sikola muntu ondo awonemba goba ngeduka ligwa eto kina buzibu gwe kole ntondo eduka ligwe okwekozesa bo kitunulira nakugambye yes. Bwongo tubusitule tubutweko ku budget kali feri waguru tosobola kwekozesa
kuba abantu bajja bone balagira ayingano je twagala twagala gundi mpaka omuchere kilo 2 kuli mpaka emu ebyo tompa abantu balagira ebintu nebivundira mu duka alyo ngo ngamba wekozesa abantu bebali mukukozesa kiryaga manze ekyo tochimpa normally anajala ekyo tochimpa paka lwekivunda ani abakivunziza era ye ye boss ye mukamao ye mukamao ne kati chububa tochimanyi tonna simba line ya kugagawala mu business so empaji ya operations nkuru nyonyo tetuchitunulira ogambye mbunno otunda ngoye ya baze bagala ngoye zibatuseko batya eduka ligule yes oba bwe bagamba boba wasubiza anti nze mbibatuusaako we muli oyino wa boda abivuga so ebintu byonna bikoma mu bigambo bwe bikoma mu bigambo tovola ba enempaji ekikifuula enkulu ennyo nti boba togituukiriza oba mufere operations toyinza gamba nti otunda ettaka nga toyina kyapa tosobola otunda ettaka lya private mile yes. ne balisasula naye gwe toyina kyapa operation zere ganye mfu ogude wakalwali naye omusawa ogambi olina dentist yes. tuzeneri nyolinuma naye gwe dentist teyazi kwe ganansi yakebera amanyo ga tutaddewo okula amanyo naye tetuina gakula ulemeseddu operations okitegedde empaji wanu mu Uganda kubabbe olya kugamba nti asobola sigalanji nomuwa sente za lanji nomuwa sente za mikebe za lanji nomuwa sente za brush natajja kusiga emikebe ne jeba kawali jeba kawo nawo ne bakugo wayi nga ejite nagwa walanji tanajja okitegedde value delivery tajirina wadenga kiri akikola bulungi kati tovola ba value delivery yo operations etambula n'abantu aba yino okukozesebwa olinofu bulaba abakozi bo basasudde bulungi empaji eyo tugiyita HR human resource eyokutunuulira ani anaakuula amannyo twamusasudde lwakitaze ani aggulawo store twamusasudde ebisumuluzo abirina amaduuka gange tugenze okugula n'okula ebintu ne bagaba biri mu store ne banoonya ebisumuluzo ne bibula empaji ya operations eba eganye tebeetegese nti bwe najja nengula seminti ono ow'oku display bw'anaaba aweddewo ow'omu store gye babuja ebisumuluzo bibuze era nja kuvaawo ngende mu dduuka eddala empaji yakuna tunaazimalayo singa bubwo eyokutaano eggwayo eyokutaano kanje ogereko ku speed bukusekeza eyokutaano yabyanfuna oyina ofuba olaba buli kyotunze okiwandiise buli kyosuubudde okiwandiise buli gw'owadde ebbanja omuwandiise buli akubanja omuwandiise kikusobozese okumanya oba okola amagoba okumanya amagoba nti nfuna nkola amagoba nina kuwandiika gwe mpoze asasudde tandikira eri mu kusuubula nsuubudde mpandiika ntunze mpandiika ntunze ku bbanja mpandiika nsuubudde ku bbanja era mpandiika ebyo ebitabo bw'oba tobirina gwe toli munaye mu bizinensi bineeraliikiriza buli saa ntunula ku bammanja buli saa ntunula ku neewoze buli saa ntunulako olina okubitunulako olabe kuba bw'osuubula ku mitwalo ebiri n'okebera ekyokutunda nga watunze esatu omanya olinako omutwalo bw'osuubula ku mitwalo ebiri n'okebera ekyokutunda nga watunze mutwalo manya ogenda okuyiringita kubanga watunze bubi oba watundidde ku bbanja ogaba ebbanja ddene bizinesi nyingi zigaddewo lwakubeera nga zagaba amabanja manene nga teziguberedde abamu bagaba kuvuganya ayagala alwanyisa oli wagundi awola era bamaliriza bagudde tebaddangulu olina okubeera lumu ndijjano ndooza nenjogera ku ngeri gye bayinza okuwola mu butuufu inshaallah twagala kumaliza puloguraamu eno obale nnyo obale ddala okulaba olutimbo lw'emirembe salaamu tv akagambo kosembyayo eri bannayuganda ng'ozinga empaji ez'ettaano engeri abantu gye bali mu kisiibo kambawe akagambo akasembayo nabbirumu yali nasoma mu hadithi nabbirumu aba atambula asanga omusajja ow'ekikagwe be bayita ba bedwin n'amugamba ng'omusajja oyo alina eŋŋamiya n'amugugwayo lwaki eŋŋamiya yo ogirekanga togisibye omusajja n'agamba nti
zokukiriza kwanga konna kungamiye eno kulimu Allah akiriza mu Allah nabbi namugamba sibe ngamia olyoko ogenda okkiririze mu Allah nti waliwo ebintu bye tusobola okukola ngaffe ng'abantu bye tutasobola ne tulyoka tubikwasa Allah kati bino bye tusomeseza ebyempaji ebyobisobola mbisobola kati biri COVID obaana jja obegwanga linaabamu okutabanguka ebyo byokwasa ala ebyo byebizibu bino byampadde amaanyi emikono amaaso sibengamia sibengamia ndiokembikwasa ala ogikwase ala jikume ti ala kume ngamia naye nangi sibye sigire aha kati ebintu byangu ng'okuwandiika bw'otunzi okunonya bakastuma bye baagala nawe ebyo byangu toyinza ganti Allah yamani kantunde kansu kati awo then lwaki teyakutonda nga toyina mutwe yali akisobola naye naakuwa mutwe okole empagi za business ettaano tuyanza Newton Buteraba House of Wealth Newton Buteraba olunakola lero bwabadde ndoza omulabi sebu tuyanza gwe musinza amina nyo ajali tukwebaziza nnyo erinyanzaji Kasujja Ibrahim Ali njja kwebaza nti wabale nnyo okusobola okuba naffe ebbanga lyonna ekiseera kyonna empagi ettaano zitegedde bulungi nnyo nnyo nnyini ddala empagi ezo mbaddemu entandikwa e strategy kulu nnyo nnyo nnyini ddala empagi ezo mubaddemu esooka strategy kulowooza eddako marketing kusikiriza empagi eyo okusikiriza eyina akatabi nkulu akokutunda okutunda kitunzi kati empagi eddako operations yengeri gy'okolamu ebintu nayo ino fubo laba